Mulamuzi Luzinda namwogedde naye waali, Maama Luce Lusubuga waali, tumwanirize Maama Margaret Bujimbi Mikwano awamu n'ekkanisa ya Uganda yonna okutwaliza awamu abooluganda. Leader Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba tugenda kusaba n'okwebaza naye ali wamu naffe mu province. Ne Dr. Katata ali wano. Right Honorable Deputy Speaker of Parliament and distinguished political leadership in your respective capacities. Amen. Yesu Kristo alokola mubuliza tugambe obulabiriza tuganda okujja wano kwayo obulamu bwe eri Yesu okulokoka. Abantu b'ekyagwe bangi bakkiririza, waliwo abakkiririza twagenda wano kitanda ali awazanya akabakusimiddawo tugenda kusaba n'okwebaza. Leader Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba bere mu kussaako mu kuganzika ebimuli mu kiseera kino. Abakuŋŋaanye ku mbaga ya Muzeeyi Besweri tuweebakya ababuulizi muli bakulu. Ababuulizi bonna bayimirire nabo tubaanirize. Kumbule Sipiika wa Buganda tumwanirize. Eddoboozi ly'abamalayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda n'abo baafiira mu Kristo. Minister, you are warmly welcome. Jeromos Muzeeyi, Archbishop wa Uganda Orthodox, our provincial secretary. He is with us, Captain William Faith Wanda, Judge of the Supreme Court. Stand for recognition. I don't have all the names here. Would want to your grace. Forces Commander representing the Chief of Defense Forces. Let us welcome Katubaaniriza mu ngeri ez'enjawulo naye mwenna kaakano tubaaniriza nnyo. Tugenda kuyimba Where the judge accepts bribes, the powerful dictate what they desire. Verse 3. Verse 3. naye mukyala w'omulabirizi w'obulabirizi Madam J. Moses and siblings, Reverend Moses. Abaana bazaalibwa abaana b'omugenzi
abazikulumulire. Let's get ready. Speaker wa Buganda na President wa Buganda bonna otadde ekibuli kya Buganda. Area of Parliament. Emikono waggulu. Bannange nga twambuka mwe mugenda wa bannange. Twebaza nnyo Family TV for the live. Mwena mwebale kwidda nakubaniriza mu lusoga kawiri tunali mu kwogero akati abadde plus batereza oluvannyuma twase esokubalwa ate ekiseera ekitundu kino ekisembayo toziba matuuga ag'ekisa olw'okusaba kwaffe naye otusaasire Mukama omutukuvu ennyo ayi Katonda ayinza bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu ali